Toba waka namba, kawa kuwe bairo. Go tell swag mama, this are the dance all mama. Zesalaba niga jeba saba mukama. Kantenki zente kemune kumalala. Wazinye, wazinye tenafuga. Wakubide nesimu, gozina amazima. Gwe, some dem about me abada. Tuchikuwa bubi, Wiino stama. Bossi na di bossa woba fala. Bayi savi vula woba kapere. Miziki kumifani so. Kampala tami embasima midani so. Tabanga kumu ami wangu. Uri yali mulala. Nashu wanda. Saka na kumoke lako kubanga gai. Tuwa ya ukana damu bia music. Tabi langa kwa gai wangu uyu. Okay. Mm. Yaba ampa. Tuwa kiriziganya na haba ampa. Hela chali wangu kati. Mm. Abana abalabirira nze nayagala obeera nabo kubanga ndi muzadde nno okubeera nabo nze maama kati abalabirira ndi nabo Nash wanda byadda sagala kubeera nga nze mukolera linnya Eva promoting Nash wanda sagala kumwogerako nze lawo waba waliwe eddwaliro nga lyekakasa nga lyalabako Anitah da Diva nga ze mu rehab ajeyo aveyo anumirize nze sigenda ngako mu rehab first of all nali siri addict. I was not addicted. Stegera. Nabivako, nakira kumachani mbisura ni mbivako. Kwa nanalabi chavamu. Ibiraga lalaga, nabita andikira London. Nga mikwano jange. Nga bomanyi, grupu. Ogenda mbantu haba pio sanga yu bilala. Na yate London, tichari serious. Tupi nakoma awa, no. Era bigrupo. Bigrupo ebyo. Chovola nzisichari nana mikwano jaya bigrupo saga nakulu. Saga nabauliza. Bobi nyedde obola bolibo na wakabi nyo kumba ate obivako ba wakabi nyo ba uli health wise ohindia yo emirimu bibili chimu chiba chitambula kuno moto ba ko chintu chonna chikubako ku mutwe era ndi stead nyo ko chobomanya bufumbo bichi katunga tosa kwasaganya bufumbo na music sija kulimba bufumbo wafe wali wachivubuka nyo nga tuli stubborn kati nga sisobola kuyimba ate nenkomawo nenzira mu bufumbo nga bwomanyi kati sooka nsooka enkwasaganya omuziki naafumbirwa nga mmaze kufuna kasente balwa 00 nazimbamu nengula emmotoka bintu bingi nnyo byenneekolerako nga nze omuntu nange nendabirirako ku famire yange iya bingi nnyonnyonyo lwoluyimba byembikozemu nakati size wano kukyala bukyazi ndeseera muziki wankubadde oba Wiino okumbuuza byoyagala ekiba kiddako muziki yes ebipya sijja kubalimba nina muziki sigenda bagala nti ndeese kino muziki nze gwe nina era nina mungi sijja kulimba management gye nina mpya tuku endabirira bulungi enfaako era amoke bagiyita risk management kyekyo tebyali byangu era nga bwe nkugambye nti omuziki si mwangu ng'oli mufumbo era byannema kati ndi singo kati kankwasaganya omuziki ndi singo tekiri okke naye with time nze ndifuna bwe naayagala naye kati siyagalirako ddala muntu yenna kungamba nti Anita nkwagala mbu love never saagala asinga nekyasinga neetuga neeyagala nnyo n'okusinga omuntu omulala yenna bwanjagala nekuddako abaana bange ne management yange n'omuziki gwange ne family yange sobola kwekyawa na muntu yekyayo oba omulaba nandi wadde sirabikako na wano si kituufu nakamu famire yabe bonna bakwano bange bonna kubanga era ne palaso yakava kumpandiikira oluyimba si buli akola kolabo n'omuyimbi nti nno kiggwa oba okitegeera tekisobola naffe ssebo tuba ne choice ne wiza aba ne choice si buli muntu bw'ogenda kumwagala nze era tewali gwe baali bansibyeko nga bw'oyogedde nti wizo yali abaddeko nange kyo bakitusibako bakinsibako si kituufu oyo ye bamunsibirako ddala tebamunsiba nako wabula tekisoboka na kusoboka bannange ate si choice yange trust me sobola talina muyimbi lwaki omuyimbi takuba hit ate yagikuba ate nzuno yakuba 00 Nash Wanda yali producer nga mukozi ku monster era Nash Wanda ze by the way kankubuulira ekituufu nali boss wa Nash Wanda nga nze muwa ssente genda wano tugende tukole video ebyo byonna zaali ssente zange talina kye yali ankoledde okugyako kye ŋŋamba kikino nti okumutumanga genda otwaleyo sidi genda otwaleyo wano omuziki ekyo kye yali akoze naye manaja omutuufu omanyi kyalina okukola
omuyimbi yenna ennyimba buli kimu naye nakiwana ebintu byange yabuukiranga bibuukire kubanga ne video ya zero distance yansanga ku shoot nagamba olina serious oli mukola natandika opiikingira awo kati nze tolina kyoŋŋamba ku Nash wanda singa omuyimbi we era akuba wadde kale mugana kuba hiti emu nagikuba ku maanyi gange naye ye ayina amaanyi nga Nash wanda agikubise muwala we agikube lwaki tagikuba ennyimba zonna zayimbye terina amumanyi we tolaba jefu tolaba swanzi omuyimbi agenda niwaleeta omulala ne babafaana ng'embwa essaawa eyo n'akwatirawo kitegeeza management bemanyi kyekola Nash wanda is not a manager he's just a producer era ekyo nkikubuulire So you don't regret meeting him? Do you regret meeting him? I don't regret. Na ye, saga nyoku munsi bako nga balinga bagamba yanyamba tanyambangako. Icho chonchi kubulira. Tanyambangako, tandisangako, tansuzangako. Tampangako nti oba transport uno genda waka. No. Buli kimu nakye kwasaganyizanga. Simusabangako nti bera manager wange. Kyekituufu. Katichovala asala akubera nga mwogerako nnyo buli ssaawa bulungi musajja naye yasirika dda nze mbeera mututumula buli kiseera tagala kumwogerako naye tebamala okunywa omwenge balina kulwana tebalina na kye bamanyi nze navaayo ne njogera ku TV oyo nayogera ayogera bibye era ekituufu nze nimba nyino kibawa ki ekyakubyanga simanyi era nakikugambye wabaayo omuntu ng'alina eddwaliro ng'agamba nti atuukako wano mu rehab aveeyo naye ng'omanyiko abagenda mu rehab simanyi sijja kulimba sibalabanga nako njiwulira nti rehab ne sibimanyi sigendangayo abaana bange baffe be nnina ababiri ekyo kinene ky'oyogedde kati nti oba oyagala mazima kale nze nkutuke essaawa enu mba nga nali ngenze mu rehab Mbadde neeyiye era mbadde nsurvivinga gwe ky'oba omanyi omuntu yenna alina okusurvivinga tosobola kufa njala kyembuuza ng'okola bukibo tewali mbaddeyo nga neeyiya omuntu yenna alina okutetenkanya n'abeerawo first of all nina abaana katugoba osuubira oli omwana we bamuwa omutwalo ssaawa kulyako nze nsuubira nakomyeo kuba oluyimba kwe luli ku TV ate next week ngenda kukwata vidiyo endala kyekana buli wiiki awo tukwatayo vidiyo naye satu ne tuziterese kubanga luno lukyatambula nze nsuubira nja kikola Anitah de Diva bannange byonna byebamusibako mbooli first of all siri muntu wabasajja at all mbuno ngende nono nolino nebojja ng'oyagala otya kyovala maze ebbanga nga sirina management waba manager abasinga jja alina byayagala ate nze siri ekyo so bakwano bange mweyongere okumpagira kubanga ebipya byo nina bingi management nina omuziki guli serious toba wakanamba kabakuwe bayiro gotel swag mama disa di dansal mama nze salaba niga gye basaba mukama kantenkize teke mune kumalala wazinye tennavuga wakubide nesimu ngozina amazima gwe some them about me abada tuchikuba bubi Wiino stama Bosi na di bosa wo bafala bayisa bivula wo bakapere miziki kumifaniso kampala tamye mbasima midalizo